Mwasuza mutya mujebale keja lero mwebale nyo kubanga mugoberera oli ku Uganda lifestyle. Kakati gana mauli esiga sanyu ili wakubadate na kuti nyo kubanga tutambula tugamanyi nyo kubanga tutambula nga munaitumanyi bifa munsi. Nze Salina Sif nga bulijjo kubanga tempo zitu kwatagana mu nsonga bweziti. Lwaki tuba mawulire gano newakubadde gabagannaku nti oluusi abantu bano tubagamba abafunye obuzibu oba abavudde mbulamu bw'ensi eno oluusi baba bakwatako abamu baba baluganda bamwe, abamu baba baneiba bamwe, abamu baba wakubyalo gye muva, abamu baba bafamire zammwe, abamu baba babakwatako. So y'ensonga lwaki ntuba mawulire agafaanana bwe gati sigamba nti tunyumirwa bunyumira kubanga tubagamba abantu abafudde naye nkakasa nti ensonga y'okufa buli omu eba emukwatako yonna gy'obeera. Omuntu afudde ne waba oluusi tomumanyi naye ate obanga waliwo omukwano gw'oba muganda wamumanyi oluusi kiba kikwatako. Kale ensonga lwaki tuba mawulire agafaanako bwe gati. Kakati waliwo abantu basatu abafiidde mu kabenje abasi wetu meganyire primo ku luguudo lw'embala ntungamo. Kakati ebintu nga bino bibaawo oluusi asobola okubanga muganda asobola okubanga mwanyo kasobola okubanga omumanyi asobola okuba neighbor asobola okuwa okukyalo. So ng'ate waliwo omuyizi wa UCU abadde mu final year naye bambi yavudde mbulamu bw'ensi eno era naye yafudde kabenje. So ng'ate waliwo omulambo gw'omukyala oba gw'omuwala Peace guno gwasangiddwa ate mpozi mu nnimiro kitebezebwa nti waliwo ensonga ezafayinza okuba ate mpozi nga za mukwano zezagenze okubanga zimujambula mu bwensi eno. So nga tuwaliwo n'omuvubuka abambi yabidde mazzi n'afirawo wali erugazi ate nga waliwo n'abadde ate mpozi akola mu factory emu esaidi ze erugazi naye yafudde abakozi ne bagenda maaso n'okubanga beekalakaasa. Kale byemu ku byengendo okubanga mbawa mu mboozi eno sobola okubanga tunnyonnyoka biki ebyageze maaso n'okubanga biirawo. Waliwo omuvubuka amanyiddwa nga Kelvin Lujumba ono abadde agenda maaso n'okubanga ali mu final year wali ku Uganda Christian University oba UCU ono baadde bageze maaso n'okubanga batambula actually yabadde ne good president wa UCU ne bafuna akabenje era bwatyo n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Ekikulu ekiriwo nti ono abadde abula semisitemu yokka asobola okubanga amaliriza emisomo gye asobola okubanga atikkirwa ne munaiti byatambudde bulungi Katonda bwatyo bwe yageze. Ye Timothy Kadaga president wa oba good president wa UCU ye yasimart to say wabula ye yafunyemu ko biwundu byagenda maaso n'okubanga ajjanjaba era bwatyo kyeka nga ajja kuba bulungi. Omuvubuka ono ye Kelvin Lujumba yabadde agenda maaso n'okubanga ate akola bachelors mu business administration mulayi bwatyo Katonda ati asobodde okubanga amumazaako. Jukira nti universities zibadde ziddamu okubanga zisoma aba zigenda kuddamu mu mwezi gugenda kulaba 11 ye munaita ajja kubanga asobola kubanga addayo kubanga obulamu bw'ensi eno abuvuddemu. Kakati ate waliwo amawulire amalala mu ggwanga erya America. Omwana wa myaka ebiri ndozaago mwagategeddeko omwana wa myaka ebiri yagenze maaso n'okubanga akwate emmundu mu ngeri y'okugizanyisa okukakkana ng'akubye maama we esasi n'afiirawo kusate mpozi n'okulumya ababadde awo okumpi. Era omwana ono mu kubanga akola kino maama we yabadde agenda maaso n'okubanga alina meeting emu gy'ali mu kwatendinga oba gy'alimu ku nkola ya Zoom ali ku laptop ali ku pad agenda maaso n'okubanga ali ne banne bagenda maaso n'okubanga babaako bibateesa omwana yaza akalakala na mmundu agizanyisa okakana nga amukubye esasi ng'obulamu abuvuddemu. Era omukyalo ono ye Shamaya Lynn myaka 21 yavudde mbulamu bw'ensi eno wabula poliisi mu ggwanga lino yakutte omwami Viondre Avey myaka 22 n'emuggalira era ng'emisango gye bamuvunaanye kubanga alaga jerire emmundu n'okubanga ate mpozi yasse omuntu mbutali bugenderevu kubanga mbutufu omwana w'emyaka ebiri okozesa emmundu kiba weird oba kiba kyewuunyisa n'okubanga kiringa ekitasoboka naye kyabaddewo naye nga taata yakoze obulagajavu n'aleka emmundu ng'eri loaded ng'ate mulimu kyetwaliise nga nkoochinge. Yes, nga nkoochinge eza nti omwana yakutte bukwasi ku mandu so
kakananga avudde mulambo eseno mama ajukira nti mwamumeriko omuntu okuba ne muntu cheunyisa bo bazirina banji nokubadde ebisere bisinga atolusi bazikwesa mungejoroza nti nunji kitayo fana nakono mawanga mala kubanga wanuliwa abande mundu atafuke ekizibu na ye mugwanga lya America abantu banji nyo wesanga ngabaine mundu ezi private kuba ezo bwananyini zibakozesa kale no byebyo byade mugwanga lya America na yinga sima uli marunji ati akavudao ngavudde kawo waliwo omuwala mu district eriye jinja yategeseke lya nabi lye peace ono omulambo gwasangidwa mu nimiro nga gugangalamye era gwasangidwa mu nimiro nga gugangalamye okunoonyereza kwakoleddwa naddala ku bantu abasookirwako nga balaga nti ono abadde alina omukwano gwe balinamu oba mukwano gwe gutwaliise boyfriend we nga waliwo ndoza embeera etali nnungi bamubo abaagalana obanga waliwo abalimu wakati nga yaleeta embeera era nga kigambibwa nti wandiba yaviiriddeko omuntu ono okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno era ono omulambo gwe gwajiddwawo ne gutwalibwa mu ddwaliro lye jinja ate gwongera okubanga gwekebejjebwa era poliisi mu ngeri emu yatutte ne muganda we Viola lirinnya lyategerekeseeko asobole okubanga agezaako okubanga ayongera okunnyonnyola n'okuyogera biki ebyabaddewo oba okugiyambako mu kunoonyereza kale mu mbeera y'emu ngwetegezaako abantu basatu abaafiiridde mu kabenje ku luguudo lwa Mbalantunga Moroti Primo etomeraganye ne bus wabula details as a story yo tujja kuba tuongera okubanga tuzikuwa naye nga olwo n'abalala bangi abagenze maaso n'okubanga balumizibwa eyo nga sigenda kubanga ndwayo waliwo omuvubuka bambi yabidde mu mazzi yabadde agenda maaso n'okubanga awugira mu kidiba ekyeruzira oba mu kitoogo maye ebitoogo biba n'amazzi era ojja kwesanga wabawo ebidiba ebyenjawulo okwira n'ebitoogo wa mbitoogo mwennyini kati omuvubuka ono yageze maaso n'okubanga agenda awuga kubanga akuba eddubi onono tebyagenze bulungi era bwatyo obulamu tebwasobodde kubanga busigalawo omuvubuka ono erinnya yategerekeseeko lya Roni munnaye bwatyo eruzira tebyamutambulidde bulungi ngavudde awo waliwo omukozi eyafiiridde mu kkolero erimu era saidi zeno erugazi ekkolero lino lya mitayimbwa era nga baliyita tembo still lugazi munnaabwe oba omukyalo ono Maureen Runyolo yagenze maaso n'okubanga ekyuma kimukuba ekyuma wekyamukubye bwatyo n'ava mu bulamu bw'ensero bakozi banne bavuddeyo kubanga beekalakaasa nga balaga obutali bumativu nga bagamba bakozi abakama baffe bano bayitidde okubanga tebafaayo n'okubanga obulamu bwaffe bulagajjalira era bavuddeyo ne basaba ne gavumenti ebayambeko okubanga egamba kuba bossi baabwe bano basobole okubanga bafaayo eri obulamu bwabwe baleke kubanga babulagajjalira kubanga munnaaye kino kye boogerako oba kye baliko kya bulamu baleke kubanga ate mpozi bakiragajjalira obutabafaako kale bisingawo nkakasa tujja kubanga ate mpozi tubyeyongeza gwali ku Uganda Lifestyle nkakasa tosobola kubanga ovaawo nga toyize nga tonyumiddwa nga tosanyuse kale bintu bingi nnyo birugenda maaso n'okubanga tukutuusaako nze salina sif akumata kumira mpeera ebisigadde ate mpozi mulinde muli shidisegawa ajja nabyo ate ebisingakaawo okunyuma n'okuba wesuubi n'okuba wesanyu mulamu bwamu.